Empaka z'eggombolola ze zimu ku mpaka z'emizannyo eziteekebwa Obwakabaka buli mwaka nga zatandikibwawo n'ekigendererwa eky'okutumbula ebitone era nga zizannyibwa mu masaza gonna 18. Empaka z'omwaka guno mu ssaza Busujju eza Kasujju Cup zigiddwako awo n'omupiira wakati wa Mumyuka Maanyi ng'ettunka ne Ssabaali Butayunja era minisita w'ebyobulamu n'ebyenjigiriza Oweekitiibwa Choltilda Nakate Kikomeko y'abadde omugenyi omukulu. Ono akubiriza Bannabusujju okwenyigira mu mpaka zino basobole okukulaakulanya ebitone byabwe. Omulembe gw'abavubuka buli kye bakola tubawagire bakole eby'omutindo ate era bwe benyigira mu bintu nga bino oba oli awo n'ebirala byonna ebyali batawaanyizza ng'ebyengenge na biki ebyo eby'okugenda mu bitasaana babivaamu ne banywerera ku mupiira. Omupiira guno gugenze okukomekezebwa nga ttiimu ya Mumyuka Maanyi yegwangudde ggolo 2 ku bwereere. Abazannyi bavuganyizza mizannyo emirala okuli okubaka, omweso, ludo n'emirala ng'omwami wa Kabaka atwala essaza lino Kasujju Lubega Isiraeri Maaso bw'annyonnyola. Muddewo mu butongole emipiira gya Kasujju Cup, emizannyo gya Kasujju, era neebaza amagombolola olwaleero agenyigiddemu eggombolola ya Ssaabawali Butayunja ne Mumyuka Maanyi. Olwaleero tubadde n'omweso, tubadde ne ludo, tubadde n'okubaka ate era n'omupiira ogw'abalenzi. Ate mu ssaza Kyaggwe empaka za Ssekiboobo Cup nazo zitandise n'emipiira gy'ekibinja ekisooka nga gibadde mu ggombolola y'e Kasawo Mutuba 6. Empaka zino zigguddwawo omwami wa Kabaka atwala essaza lino Ssekiboobo Vincent Matovu era agamba empaka zino mwagenda okulonda abazannyi bagenda okuzannyisa mu mpaka z'amasaza ga Buganda. Ebimu ebisinga mu nsi muno mu kukulaakulanya ekitone omuntu Mukama ky'amuwadde z'empisa mu kitone ekyo. Mbategeeza nti mwena abazannya omupiira muguzannye n'empisa eya waggulu okulaba nti ate mwongera okuyitimuka. Kino kye kibinja kya Tteefe. Olukiiko oluteesiteesi lwasalawo tulonde ebibinja era tubiwe amannya ag'enkizo ag'abantu abasukkulumye mu kuweereza Obwakabaka bwa Buganda wamu ne Uganda yonna. Ttiimu y'eggombolola eya Kawolo Mutuba 7 ne Kasawo Mutuba 6 ze ziyiseemu okuzannya omutindiro oguddako. Oba kyongera gizikiza.